nenkwebaza kubeera ntukkiriza atutambule ffenna olunaku olwaleero purogama kukana obusiraamu tusimbudde ate okubeera nti twongera okubeera nga tujjukanya tumanya ku busiraamu waffe tubutegeera bingi tugenda okubeera nga tujjukanyako eri omulabi waffe ali eyo saba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna atuwa okumanya n'okutegeera tugenda okumanya atuweemu okufumiitiriza mwebyo tunategeera mukkirize ate sibanze Kamu Studios mbeera n'omugenyi era leero ndi ne Sheikh Musubuga olwaleero tugenda okutambula ffenna tuti subhanahu wa ta'ala mukkirize tugenda okwegaanya atubuuzeeko atulamuseeko tumutegeereko amannya ge inshallah tukomewo ate tulema tugenda okubeera natandikira namusheekh tukwaniriza. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla. Allah tabaraka wa ta'ala tumwebaza atuwadde akakisa kano ak'obulamu n'atuusaako okubanga tuli wano nga mmwe mutulaba eyo. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala ffenna atuwa obulungi era nammwe abatulaba nkusaba tolaba wekka funayo munno gw'oba oyita mutuule babiri oba oli b'omu mubeere babiri oba oli taata mu nnyumba yita abaana oba omukyala mubeere babiri. Lwaki? Kola ya mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bwe baali nga obeera obw'omu sheitaani etera okufunza kuba twakirabako mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bagenda mu lutalo baali abantu 313 baali 314 yali taweza myaka 10 15 n'amusala bamugamba agende akyali muto wanaakula ajja kubeegattako ne basigala 313 bagenda balwana olutalo. Bagenda mu lutalo batandika ne basimba parade. Allah tabarak wa ta'ala ku bimu byabakozesa yabaleetera otulo mu lutalo baswahaba ebiso ne babisuula wansi ne beebaka abalabe ne batunula ne bagamba kano kakodyo bano tuyinza olowooza beebase kumbe ki balamu baagala tumalawo bumazi. Ekyo kyonna kyonna nkireese eki Allah tabarak wa ta'ala yabaleetera otulo ne beebaka otuno otwadda ne baloota nga bazzeeyo Makka bali mu bisenge ne bafuuka bajinibu mu kaseera ako. Oluvannyuma Allah tabarak wa ta'ala addamu abawa obulamu bazuukuka buli omu agenda okutunira nga yeerooteredde ne bagamba ate tunaalwana tutya nga tuli bajinibu. Allah tabarak wa ta'ala n'abasiza enkuba nga wansi we baali balwanira gwalinga musenyu jjukiranga enfuufu ekola etya esituka ne bagisalawo Allah tabarak wa ta'ala nassa enkuba abeere nga abanaazaako embeera eyebaddewo ate ne wansi wano ebali wabeere nga wanywera. Bamaliriza okulwana olutalo baaluwangula baddayo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ababuulira n'abagamba mwalabe kye twabaddeko. Ekyo nno Allah tabarak wa ta'ala buli we tubanga tulwana Allah n'akuleetera otulo mu lutalo tuba tuvudde gyali naye otulo twanaaleeta nga atuleetedde mu swala oba majalisi dhikiri otwo tuba twa shaitaani. Kati wenkusabira tolaba wekka funayo munno mutuule bameka babiri. Amanya n'eddoboozi Abubakari Kizito nga nze atudde wano tubeere nga twejjukanya ku bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah tubaniriza mwenna abakkiriza tubeere nga tutambula mu ffenna olunaku olwaleero. Mukkiriza okubuka abali eyo tujja kubeera ngaaliwamu abeekedde ebyenjawulo byatuwa biidhnillah tunaamalirako essaawa yaffe eno tujja kubaako kye tuyiga inshaallah. Eyo yawaddeyo obudde asiwa obudde n'agamba nti antuule ddala ojjafuna mukyoyiga obwongo butewa obutadde namukkirize saagala oluusi obudde bututima wa sheekh ebigambo byolumu nebitemebwako nokanga nga tetumaliriza tujja kutandikira awo inshaallah. Naye mukkirize abatulaba alina programu eno betambudde alinamu ekibuuzo kyabuuza 075 14 05 383
ebibuzo byetubigiza basheekhe babeera nga bituddamu omulundi gwakomawo Allah bakkiriza tukimuddiza n'abeera nga akwanukula yabuzeza ekibuuzo ekyo bihi subhanahu wa ta'ala wabula nkakasa munna insha Allah bwewaayo obuddewo n'ebiseera byo n'ofaayo ajja kubaako kyopiikinga bukiriza tandikira n'olunaku olwaleero. Alhamdulillah, olwaleero twagala tutunuulire ku aya z'Oweekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu suratul Bakara nga aya ezo ezisembayo nkulu nnyo mu bulamu bwaffe singa obadde okimanyi ali eyampuliriza. Allah tabaraka wa taala mu Qur'ani omwo nga sinnatandika nkulaamira okubeera ng'omutya ebintu nga 5. Ekisooka kulaamira okubeera ng'otya Allah tabaraka wa taala, otuula n'abaana bo, mukyala wo, mikwano gyo, mutuule mwenna mwebuuzeemu ebintu nga 5. Ekisooka okutya Allah tabaraka wa taala. Ddala Umaru Allah amutya ajja kukubuulira. Ekyokubiri mumbuulize Allah tabaraka wa taala omweraliikirira ajja kukubuulira. Ekyokusatu Allah tabaraka wa taala mwagala ajja kukubuulira. Ekyokuna Allah tabaraka wa taala mugondera nakyo ajja kukubuulira. Ekisemberayo ddala Allah tabaraka wa taala mweraliikirira. Abanga ebintu ebyo byonna ebitaano wonaabifuna mu bulamu bwo ojja ttambula bulungi. Ansa zaabyo ojja kwetereeza awasobye. Si gwe mulamwa gwaffe naye mbikulaamira okubeera ng'otya Allah tabaraka wa taala n'ebintu ebyo 5. Olwaleero tugenda tunuulira mu suratul Bakara aya ezisembayo. Allah tabaraka wa taala yatandika agamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah paka jizikoma. Allah tabaraka wa taala mu Qur'an ebigambo ebyo abyomubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naye oba weegenderezza aya eyo yagitandika agamba lillahi. Laamu ogiraba eyo, laamu etandika eyo lillahi, wansi kuliko kasira lillah, nga laamu eyo etegeeza ezza lilmilkiya, ezza position, ezza gyali nga wonaagamba boys book. Ese eyo ogiwulira boys book kitabo kyani kya mulenzi. Kati ne Allah tabaraka wa taala yatandika agamba lillah, byange nze, oba ntegeerekeka, yeddiza obwannannyini. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, by'omanyi ebiri mu nsi ebiri mu ggulu byani bya Allah. Mu ggulu omanyi yani omanyiyo Allah. Allah tabaraka wa taala aliwa waggulu, waliyo lawhul mahfuz, waliyo kalaamu, waliyo bamalayika, waliyo by'omanyi ne by'otamanyi biriwa waggulu, n'ebyo wama bainahunna n'ebyo ebiri wakati w'eggulu n'ensi bya Allah. Naawe gwe kennyini atudde awo atulaba, naawe oliwa Allah tabaraka wa taala. Oba tutegeerekeka? Allah tabaraka wa taala tugamba byonna by'omanyi ebiri mu nnyanja, ebiri mu mazzi, byonna bibye. Akulaga obufuzi bwe, byonna nze abirinako control. Obulamu bwo nze abulina mu 5, okufa kwo nze akulina mu 5, obugagga bw'oyagala nze buli kimu nze akiyina. Jangu gye nti n'atugamba wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Eyo yali pointi nkulu mu bigambo ebyo. Oluvannyuma lw'okutulaga amaanyi ge, obuyinza bwe, atugamba wa in tubdu ma fi anfusikum, n'ekyo kyonaakweka nga kikuli mu mutima. Hadithi nafsi, oyinza okuba oyina emboozi, ekirowoozo togenda kuvaako ng'okigamba nga kirowoozo gwakyemanyidde gwe wekka wekka. Ekirowoozo era buli omu aba n'ebirowoozo eby'enjawulo nga teri akimanyi, wabula oyina endowoozayo nga ggwe. Oba tutegeerekeka? Allah tabaraka wa taala akugambe ekirowoozo ekyo kibe kirungi kibe kibi, yuhasibukum bihillah, ngenda kikubalako. Kitegeeza ki? Allah tabaraka wa taala yasse etteeka ng'agenda tubala ebirowoozo byaffe. Egamba ekintu kyonna kye tukola gye kisibuka tusimbula mu kulowooza
mu plan. That is it. Allah tabarak wa taala ugambye ekyo nanga okyakifumbidde mu mutima. Allah tabarak wa taala agambye ngenda kikubalako. For example yizo gamba kangende ku muzikiti nzibe engato z'abasiraamu. N'otuuka ku muzikiti ne weekuba mu mutima n'otakikola n'otambula n'ogenda. Allah akugambye yuhasibukum bihillah ngenda kikubalako. Lwaki wakirowoozezza? Kategeerekeka. Wallahi kyali kinene. Bimeka bye tulowooza birungi bibi. Allah tabarak wa taala akugambye alina accountability, ogenda kwanja mu maaso gakubale ebirowoozo byo. Tuyimiridde tutya bimeka bye tulowooza? Kitegeeza kitulongoose endowooza zaffe. Allah akugambye kyonna ky'onaalowooza wa in tubdu ma fi anfusikum ky'onaakweka mu mutima nga gwakyemanyidde yuhasibukum bihillah. Naye agamba fayaghfir liman yasha ngenda sonyiwa gwe nkoze ntya wa yu'adhibu man yasha ngenda ate kubonereza gwe njagadde. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kyonna nze akirinako obuyinza. Gwe olina kyotegeddemu awo. Agambye yenayina analowooza kasi kirungi kibi ngenda kikubalako. Naye amaliriza akuga ngenda sonyiwa gwe mbanjagadde. Ng'oli gwe tukubye ekizampo n'aganze ngenda mu muzikiti kubba ngatto. Ye mission ye. Wajja n'asaala bw'amaliriza kyekikolwa kye. Kyekyo. Ajjawo zimwanguyira. N'atambula n'agenda. Naye waatuuka ku muzikiti n'amaliriza okusaala ne yeekuba mu mutima n'agaa naye lwaki nzitwala kanzireke. Allah akugambye ngenda kukuvunaana. Ngenda kukusonyiwa we ndiba njagadde. Ate ngenda kukuvunaana we ndiba nkoze ntya lwaki wakirowoozezza. Bimeka wallahi bye tulowooza Allah tabarak wa taala agambye agenda bitubalako. Kitegeeza tulongoose endowooza zaffe. Kikulaga amaanyi ge Allah tabarak wa taala kyeki kye yagambye kye yatandise nakyo. Gwe oli wange nze yakutonda. Ekikuli ku mutima nze akimanyi. Banno bw'oli nabo oyinza okubaggwa n'otulaga simayiro nga wallahi masha Allah. Naye ng'ate ekikuli mu mutima kibi oyagala kunkola butemu. Allah kyakulowolereza. Kyondowolereza kirala nnyo. Kwera n'akutuusako omuvune. Era naye bw'ate bw'abeera tomanya. Omulabira awo olabirwa gundi niwe yawadde mu kifo kye. Era mulimu n'ebimu era olaba omuntu nga yeeyisa awantu n'ogaa naye gundi ono okuba wano eno waliwo kino. Naye n'olowooza n'ogaa wayinza okubaawo ki? Katonda yakutonda. Akugaye nkimanyi. Mu aya endala Allah tabarak wa taala atugamba kul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhum Allah. Allah atugaa kyonna kyonaakweka kyonaayolesa nkimanyi. Ekikuli mu mutima nkimanyi. Bannange oyo talimbibwa. Amanya by'okwese. By'okwese. Eyo privacy gye tulina. That is it. Bato kifulumiza osazawo kibeere wano. That is the most privacy gy'olina ng'omuntu. Era omuntu okugira ekintu kyonna toyinza tegeera kimuli kuguwabula amala kwolesa n'oga essanyu livaawa ku mutima. N'alyoka alikola atya? Alyolesa. Ennaku evaawa. Era ogenda okwegendereza ebigambo gundi byakuganga olabira ddala gye bivudde ensibuko yaabyo. Kale oyina graduation, oyina ki ky'otuuseeko mbaga mu abafumbirwa. Kale ddala oyo aba musanyufu. That is it. Kati Allah tabarak wa taala atugamba agenda tubala ebirowoozo byaffe. Aya eyo weyaka ku basahaba wallahi yabanyiga. Nga naye singa obadde okitegedde wandirongoosezza endowoozayo. Allah tabarak wa taala ng'asazeewo kubala kyonna ky'onaalowooza kirungi kibi. Yali point nene. Yali nene. Mu Ibn Kathir Allah tabarak wa taala omuwandiisi oyo atugamba. Allah tabarak wa taala atugamba nga bw'alina ebiri mu ggulu ebiri mu nsi byonna bibye. N'atugamba n'ekyonna kyonna ky'onaaba okwese nakyagenda kikubalako. Naye oluvannyuma Ibn Abbas atugamba oluvannyuma lwa aya ey'okukka ghammat sahaba yabanyiga
yabatuulamu ne badduka eri rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne bamubuuza ya rasulallah bwe baatuuka eriye ne batuula wansi bonna ne bajja ne bakkakkana wansi waali ne bamugamba ya rasulallah owange omubaka wa allah byonna byonna allah tabaraka wataala byakutaddeko tuli redo bikola byonna byakutaddeko tuli redo bikola eswala tugenda kusaala zaka tujja kuwaayo okusiiba tujja kusiiba okulwana tugenda lwana mu ntalo z'eddiini naye aya ekusseeko tuze kugamba eyo tetuli redo gikolerako baagala jeema tebali redo gikolerako omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama kwe kubagamba abange muzze waneeno kuŋŋamba nga abo abasooka abasooka bannabbi baabwe babagamba nga allah abagambye bw'ati kubbo sami'na wa asayna tuwulidde naye tujja tteeka mu nkola omubaka abagamba naye muzze kuŋŋamba bwe mutyo sami'na wa asayna wabula bal qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir allahu akbar allah ya mubaka muhammad sallama abagamba mwandigambye sami'na baswaba era bagamba ya rasula ffe tetuzze gamba nga abaatusooka fe wabula ffe tuzze gamba sami'na wa ata'na tuwulidde naye tugonze ghufranaka rabbana mukama waffe tusaba tusonyiwa okulaba mukamwa okujja waneyo ne twemulugunya tetujja kukola tusabye tusonyiwa seeka olw'ebirimu era bajja ne bamugamba ejjana ku luno bulijjo tugira kati nyangu yakuyingira naye kati ekalubye okubanga bagenda kumbala ekindi kyenaalowooza obulowooza ndiko accountability ekitannafuluma kitegeeza kyonaalowooza nga kibi nga bawandiika kyonaalowooza nga kirungi kitegeeza era yaga tetukiinaako kontrol ya rasulallah tetukiinaako kontrol kakati osaasiira omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama naye si ye yabiteekawo mateeka gazze gyali ayina tteeka mu nkola agatutuuseeko era n'abagaa bannange mugambe sami'na wa ata'na mukama waffe ali rede ffe tugonde wanaalaba nga kitususseeko ali rede otukyusiza ajja gonzaamu era ne bagamba sami'na wa ata'na ghufranak mukama waffe tuwulidde era tuli rede okukola naye tusaba tusonyiwa ghufranaka rabbana kyova olaba omuntu wava emmanju bamugamba agambe ghufranak eyo azikaali nkulu nnyo mu bulamu bwaffe mu byonna byokola weetaaga okwenenyeza allah tabaraka wataala kati twalongoosa katubanyirya tewali ngedda mukyala edduwezi zatuzanywiranga nyo abaana edda nga nfuluma kabuyonjo yeeyi nga naye alaba kituufu gyenva zino ezaffe ziri modified nasewo tetukyasoma nadduwa tulabira ddala nga eri wagitukanga munoga yenzize kizibu nokuba noga gyenva kizibu enaku zino naye abasiramu banywere allah tabaraka wataala ekigambo ekyo akyagala nnyo okubeera nga tukikozesa mu bulamu bwaffe wonna woba oli ghufranaka mukama wange ensonyiwa lwaki bingi byolowoozezza nga si birungi bingi byokoze nga si birungi bingi byokoze nga gwolowooza okoze kirungi ng'ate kibi mu maaso ge kyoba olaba akugambagamba ghufranak sonyiwa allah wa ilaika almasir gyoli gye tugenda okudda woonaaba totusonyiye allah tugenda sanga obulamu obwakazikiziki na program kano busiraamu tukyali ne sheekh abubakar akyayongera okubeera nga atujjukiza olumu aya ezo abasiraamu bazimanyi tuli bangi ddala ddala tusimanyira oluzitande musobola okukakakula ngenda gye kuva ntuukaawo ogenda oyo amaloboozi gakoze eki gasituuse amaloboozi kitegeeza bazimanyi naye tetumanyi nyinini n'amakulu lwaki byakka kati osawekanga abo walimu bali abakulembeddemu tuba tuli mu dduwa oba abali awo bazisomamu awo balina bebasoma awo bebategeera amakulu gaazo kituufu so naffe tufunye chance alhamdulillah tugenda nti naffe
seka tutemeramuuko naawe otegeere kikyosoma efunemu kyokuyiga naawe ddala bangi Allah tabaraka wa taala edduwa nga bw'oyogedde kituufu abangi babeera ku maduwa ne bagisoma masjid ng'ozimanyi naye nga tomanyi makulu n'agitandika wali ali ku magalibi esubuhiye ddala nga wallahi kyani n'omugoberezi n'amugoberera mu mutima ng'alaba nti mama asomye enkola ki Allah tabaraka wa taala atugamba mu suratu yasin Qur'an gye mulaba eyo liyunzira man kana hayya wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin Qur'an gy'olaba eyo Allah tabaraka wa taala yagissa liyunzira man kana hayya ekola kummwe balamu ebigambo ebyo Allah tabaraka wa taala abissizza bikoleko gwakyali omulamu otereze omulamu yakyasobola ogoberera ebigambo ebyo takyasobola kati womugawo kwenenya asobola okwenenya omufu tekisoboka womugamba koleyo isoma ebigambo binene akyasobola tekisoboka eno Allah tabaraka wa taala agikuwa abange twetereze ogisomenga wallahi naawe ogifiiringa tugenda laakuwumu ku bulungi bwayo Allah tabaraka wa taala aya ezazissa mu Qur'an aziwa basahaba aziwa omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ng'ayina ensonga lwaki azireese basahaba obalabye Allah tabaraka wa taala amala obbassaako aya ye yasookera ddala ng'agenda tubalako ebirowoozo ne badduka eri rasuula ne bamugamba ya rasuula Allah tusonyiwe naye ffe tugenda bikolerako mbaka kwe kubagamba wabula mu mugambe sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir Allah kwe kussa aya yaddako amana ar-rasul bima unzila ilayhi mbaka wange akoze atya hakkiriza kitambule nga bwe nkyagala wal mu'minu siye yekka ne basahaba bakkiriza bazze eri rasuulu sallallahu bateekeyo akabega ejja neekalubye seeka yali nkalubo giyingira mu kaseera ako nga Allah tabaraka wa taala aya yekyalamula bwe yalinga abagamba nti bw'agenda okitambuza eyo yali nzibu giyingira jja naye Allah tabaraka wa taala kuba bimeka byolowooza birungi bibi wallahi olwalira edduniya etabuse abakyala ennaku zino tebakyayambalako bulungi abasinga obungi oyita mu kibuga wallahi kati eriiso lyotunuddeyo eryo that is it toyogedde tokisewa bulo masha Allah nawe kitonde kya Allah kati nakyekyo ekirungi ekikuyitako mu maaso kitali kikyo kyofumintiriza nakyo that is it ne bagaba bagenda kikubalako olaba abavubuka n'atunula oluusi ne bagwa n'emyala ng'ebirungu babututte kati ekyo kyakoze ekyo nakyo bakibale oba tuli ffenna kigudde bugwi tokirinaako control kati Allah tabaraka wa taala kwegamba abasahaba bakkiriza omubaka bakkirizaani Allah waabwe wal yawmil akhir byonna bakkiriza era obawulidde bagambe sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir Ibn Abbas atugamba Allah tabaraka wa taala assa aya ezo kati asangulawo etteeka eryasooka liryeri lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh soose kati assa aya endala n'abagamba oluvannyuma lw'okubala abasahaba nga bamaze okukkiriza Allah tabaraka wa taala akolenga bw'akoze atya bw'asazeewo tukkiriza ne tusaba tusonyiwa nga bamaze nokikyogera ku lulimi kikkalidde emitima nga buli omu ali mutumaina Allah bw'atyo bw'ayagadde kitambule Allah kwe kussa etteeka eddala n'abagamba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wallahi Allah abajjako akazito ke yali abataddeko n'abagamba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah tabaraka wa taala tagenda kuddamu kuvunaana mwoyo gonna illa wus'aha okujjako ekyo kye guyinako obusobozi kitegeeza nga tagigenda kuddamu tuvuna kiki kye tutayinaako obusobozi ekyokulowooza mu mitima gyaffe
omuntu oyinza okubeera awo n'ogamba buli omu innama al a'maru binniyat kati n'ogamba ramadaani etuuse naku zonna ngenda zisiiba allah n'atakusobozesa kumalako kusiiba okwo n'osiibako ennaku 2-3 n'akujjulirira awo waakuwa empeera z'ennaku 3 abaakulyazaamaanyiza z'osiibyeko zoba osiibye abaakulyazaamaanyiza ate waakuwa obadde n'enniya okumalako abaakulyazaamaanyiza kinsitulire okizza eri sayidi endala obadde awo n'ogamba obadde otambula ogenda mu bwenzi allah tabaraka wataala n'akugerera n'ofuna accident n'ofa waakuvunaana bw'oyenze abaakulyazaamaanyiza kuba kyekibadde ekigendererwa kyo naye ekiyimiriddewo awo wakati wammwe ebadde accident alina kyakoze nga kibe yekulemesezza otuuka ku ggaayayo kitegeeza age agenda kukuvunaana ate woogenda n'okikola era abaali akulyazaamaanyiza salaamu aleikum ddala aba alina kyakoze kale kwegamba eyo byonna byonna nga wallahi tagenda bisobola omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama allah tabaraka wataala n'abeeranga sa n'atugamba omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama inna allaha tabaraka wataala allah tabaraka wataala yabeeranga asonyiwa umma yange ma haddatha bihi anfusaha ebyo byonna byonna ebigenda okubeera mu mutima allah tabaraka wataala agambye agenda tusonyiwa abitulese ekyo nkikusonyiye ekyotalinaako control allah agambye nkikusonyiye naye ne wasigalawo ebintu bibiri ma lam yatakallam au tafar ebi ebbala ly'onaamala ng'okirowoozezza bulowooza kirungi kibi nga kikuli mu mutima agambye sigenda kukuvunaana kikyali munda naye the moment w'okifulumiza bw'oti kitandise okukubalibwako bw'okikolera bagenda kukubala kakitegeeza ki omusiraamu yenna yenna yandibadde mwegendereza bigambo bimeka byayisa ku lulimi lwe twegendereze nnyo ebigambo bye tuyisa ku nnimi zaffe lumu basahaba yajja omubaka muhammad sallama amala okwogera ebigambo ebyo omubaka n'atugamba allah tabaraka wataala abantu bagenda osinga oyingiza omuliro nnimi ze zigenda obbaleetera obusibu kuba sahaba ne bagamba ya rasulallah ye kijja kitya nze nga njogedde bwogeza ate kinjogeze kintwale mu muliro mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallama oba yali maadhi n'amugamba kathratuka ummuk maama wakufiiriddwa wano nga woyinza okugamba eyo yali njogera yaabwe wano tuyine buli omu beemanya embeera zaabwe ngaffe wano oli wanaagamba kaira embwa eyo laba embwa eyo eyina ssente embwa oli nakozesa ekigambo mbwa that is it embwa eyo eyina ssente embwa eyo efumba omuceere olaba embwa wano yaganja nnyo era oli waako mu mbeera kati noono n'amugamba maama waafi akufiiriddwa takufunyeemu lwaki n'amugamba gwatamanyi mwana wange bantu bangi allah tabaraka wataala bagenda oyingiza omuliro nga baviiridde ku bigambo byabwe nnimi n'abagamba asinga obulungi mu mmwe kuuma olulimiro kuuma olulimiro programu kano busiraamu mukkirize tuli ku GTV mukajukiza programu eno agituulako n'agiwuliriza yasobola okubeera nti agifunamu wetwatandikidde ne wetuli kati nakyofumiitirizamu nekyotegedde mugenda kunzikiriza katono nnyo tugendagendako mukuwumulamu ate tukomewo biidini subhanahu wataala mbasaba mwekubireko mugumiikirize tukomewo ne sheekhe ate tunzike tulabe butya bwetufunamu bo tunyeko edoozi esooka mukirize tugenda kukomawo kitundu ekyokubiri.
kyakubiri kituzeemu ate okubeera nga tukuweereza. Mukkirize neebaze mwenna abagumidde ku GTV ne mugamba nti katubeereko nga tukkaanya, katubeereko nga tubaako kye tuyiga. Tumanye bingi ku busiraamu bwaffe tetulina kye tutegeera, tetulina kye tumanyi, wabula bwewaayo obudde bwo osobola okubeera nga obaako ky'okuyigirizaamu ky'oyiga. Mukkirize tudde wa sheekhe ate twongere okulaba ku bintu binene ebyobusiraamu bwaffe twejjukanye eri abawaayo obudde na mukkirize tutandikire wabbiri subhanahu wataala. Alhamdulillah. Abatulaba mukola kyamaanyi tusaba Allah tabaraka wataala abasasule singanga kuba kirungi nga yejja naye era atumalire byonna awali obuzibu ateekewo obwangu. Amiina. Ab'ebitiibwa tuli mu kwejjukanya, nkimanyi obimanyi naye tuli mu kwejjukanya mateeka ga Allah tabaraka wataala. Nsonga ki lwaki aya ezo zakka ye bulungi kyobuzirimu kuba tetuyinza bimalayo bingi naye mu bufunze obutono nga we tuli mu kwejjukanya Allah tabaraka wataala amaliza asa aya abajjako obuzito bwe yali abataddeko. Jjukira wali eri abagambye agenda tubala ebituli mu mutima, kyonna kyonna alowooza kirungi kibi ogenda kiwaka accountability. Naye Allah tabaraka wataala aluvannyuma asa aya n'atugamba la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Nga Allah atugaye tagenda tuvunaana kyonna kyonna, la yukallifu llahu nafsan, Allah tagenda kuteeka buzito, mwoyo gwonna guteekako buzito illa wus'aha, okujjako ekigulinako obusobozi, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Laha kirungi ogenda kifunamu, kyonaakola nga kirungi bagenda kukubala, wa alaiha kyo kiba kibi, kyonaakola nga kibi nakyo ekyo bagenda kikuvunaana. So kyonna kyonookola kyonna kyokoze kyoyogedde wekijjidde nga kirungi, that is it, ofunyemu era kyekimu, that is it. Kati nga kyetaagisa ki? Ab'ebitiibwa twerwaneko nga bw'osobola, weerwaneko nga bw'osobola, kyomanye ekibi kuba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba inna Allah tabaraka wataala kataba al ihsan, Allah tabaraka wataala yawandiika ebirungi n'ebibi, thumma bayyanaha, oluvannyuma n'abinnyonnyola. Ekirungi okimanyi n'ekibi okimanyi, olabira solution emu formula y'ekibi kukola nga weekwese. Toyagala bakulabe oba toyagala abakumanyi bakulabe, ekyo omanya kyokola kiki kikyamu, weebwalabwala. Olaawo weebwalabwala omanya kyokola kiki si kirungi. Kati awo oba okitegedde si kirungi, wanika emikono gaye, mukama wange nsaba onsonyiwe, kino nkikoze naye si kirungi, tetusobola bimalayo. Allah tabaraka wataala omubaka Muhammad katulabeko ku hadith ezoogera ku aya ezo. Allah tabaraka wataala oluvannyuma omubaka Muhammad sallallahu otugamba Allah awandiise ebirungi n'ebibi, ate abinnyonnyodde okimanyi kino kirungi kino kibi okimanyi, n'atugamba naye n'abeera nga atugamba yenna n'alowooza ekintu kyonna nga kirungi n'atakikola bamuwandiikeko ekirungi kimu. Anaalowooza ekintu kyonna nga kirungi n'otakikola bagenda kuwandiikako ekirungi kimu, naye ate kasita onaakikola bagenda kuwandiikako ebirungi 10. For example, n'ogamba mbadde ntambula n'ogamba akanva ewaka we naatuuka mu tawuni ngenda saddaakayo singisirwange 10, n'otuuka mu tawuni ne bikwata ne weerabira ogenda okuddayo neerabidde kale nabadde njagala saddaaka kinene ekintu ofunyemu. Omubaka Muhammad sallama n'atugamba Allah tabaraka wataala hadith al-Qudus n'atugamba Allah tabaraka wataala n'atugamba ate yenna n'alowooza ekintu nga kibi n'otakikola tebagenda kuwandiikako tokikoze. Naye ate kasi okirowoozeza bulowooza n'oga
kangende nyende naye ukirowoozezza bulowooza jjukira wasigaddewo bibiri koogera oba kikola we bagenda okuvunaana naye kati bazze ku birowoozo n'ekirowoozo kati batandise otuwaamu max kasita onalowooza ekintu nga kibi tofunyeemu tebagenda kuwandiikako naye kasita onaakola ekibi ekyo bagenda kuwandiikako ekibi eki kimu kyokka musango gumu oba tutegeerekese kasita onaalowooza ekintu ekyo ekibi n'otakikola tebakuwandiikako naye wookikola bakuwandiikako n'okifulumya ebweru oba n'okikola bakuwandiikako omusango gumu okikoze naye ofunye omusango gumu oba kategeerekese ekibi kyonna bakuwandiikako kimu ekirungi bakubisaamu 10 kategeerekese ekirungi woofunamu kitegeeza ki ab'ebitiibwa tulowooze tutereeze endowooza zaffe atilisi lowoozaayo ko ebirungi bikuleme okukola kategeerekeke atilisi beera olowoozeeyo ekirungi kikuleme bulemi teeka muki imagine kulowooza bulowooza bagambye ofunyeemu empeera kale lwaki tolowoozaayo ebirungi gaoleyo njagala nkole ku hijja nga yenniyayo wadde olina busobozi bano obweyamu eri Allah tabaraka wa taala nina okukola kuki newonaafa nga togikoze at least banagikubalako tobadde na busobozi that is it anti oli akikoze oli bagenda mukubisaamu 10 kategeerekese gwe atakikoze ofuna kamu ono akikoze afunamu 10 hadithi endala temwenkana naye ate ofunyeemu tosigadde nga ali ku 0 oba bitegeerekese kati awe twetaaga ab'ebitiibwa tulongoose endowooza zaffe lowoozayo ekirungi kikuleme bulemi kkola naye ng'okirowoozezza ekibi bagambye ekyo ofuna ki ofuna ekibi ofuna omusango gumu gwokka eriyo yakikoze akifulumizza ofuna gumu naye akoze ekirungi ofuna 10 oba Allah n'akubisaamu empeera empitirivu tulongoose endowooza zaffe hadithi endala mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubumu ku bulungi bwa aya zino oli yazisomye mbaka Muhammad sallallahu yatugamba man qaraa bi ayatayn min akhir surati al-Baqara yenna anasoma aya 2 bi akhir surati al-Baqara je komekkereza n'osomayo aya meka aya 2 akugaba kafatahu zikumalira kyali ategeeza zikumalira ekirewo kyo webuba bukuumi obufunye kuba lwaki mulimu edduwa Ombaka Muhammad sallallahu yatugamba buli yenna anasoma aya ezo n'ogamba rabbana la tuakhidhna in nasina aw ata'na Allah agamba nkikuwadde kugamba oli mukusoma osoma naye oli mudduwa mukama wange tonvunaana la tuakhidhna in nasina kyenkoze nga nirabidde aw akhta'na kyenkoze nga si bugenderevu tumuseeka wange annumisa n'atugamba waliwo omusajja mukwano gwe ayina muwala we kana kato madamu asongola penso wasongola penso kana akantu ka penso kajja ne kakuba emmunye ey'omwana omuwala omanyi kyekiyitibwa kyekitegeeza okubanga muwala nekoona ku mmunye emmunye neefa kantu ka penso ne kakuba ku mmunye emmunye neefa naye seeka yagamba musonyiwe madamu kuba kikoze tagenderedde ate abadde ayamba mwana wange wenkubuuliza gwobeera gwe omusonyiwa obeera gwe omusonyiwa olemerako noganze njagala liiso lya mwana wange lyennyini ate naye ono yamusonyiwa kitegeeza ki Allah kyatugaye tagenda tutuvunaana la tuakhidhna inna sina mukama wange tutuvunaana inna sina au akhta'na kyenkoze nga neerabidde bingi byetukola nga wallahi okikoze weerabidde nasiyanan tuba mu kisiibo abantu ne balira mu kisiibo yeerabidde Allah tabaraka wa taala n'akubalako empeera ate nga n'emmere yo ogikoze otya yeerabidde empeera n'ogifuna si kwebuzaabuza mukimu Allah tabaraka wa taala wakuyitira ku tebo ye
atuyitira mu kisiibo abamu era oyo yeerabidde n'amuliisa emmere oluvannyuma n'ojjukira nono nasiibye that is it awo okoma kitegeeza olidde emmere ye ate olunaku okyagenda mu maaso lutuufu ofunyemu empeera kitegeeza ekyo Allah n'atugamba kyonna kye munaakola nga mwerabidde sigenda bavunaana kyonna kye munaakola nga mwogize mu butali mu bugenderevu sigenda kuvunaana era n'omusaba rabbana wala tuhammilna isran kama hamartahu ala alladhina min qablina ay Allah tuteekako obubalangulo bwe wateeka ku baatusooka abatusooka wallahi Allah yabakaluubirizanga embeera ummatu Muhammadin sallama Allah tabaraka wa taala yatugondeza embeera omusolo gugenda mu ngoye zo abedda bwe gwagendanga mu ngoye ng'olugoye olwo alina lusala olugoye aluna lusala ate kyewuunyisa olwaleero lwakyayambala olwaleero ate tukoppa bubalangulo bw'abali ne tubuteeka mu nkola obwaliwo mu nsonga enkaluubirivu y'abali Allah gye yabateekako ate ffe gye tutandise okoppa twambala ddamagi ate nga bwali bubalangulo obwabali abatusooka ekyo Allah kyagambye ekyo nze sigenda bateekako biboneezo byabali byabasooka era n'omugamba mukama wange tonvunaana kyemba nkoze nga neerabidde kyemba nkoze nga sigenderedde tonvunaana omubaka kyakugamba yenna anaasaba ebintu bino nga mu kiro kyo ng'ogenda kwebaka n'osaba Allah tabaraka wa taala ali ready okukusonyiwa hatta bakugamba omubaka Muhammad sallama akugamba newoosoma aya zino Allah n'era nga takusobosezza kuzuukuka kiro zikumalira obanga ayimusa ekiro ezisembayo mu suratul Bakara n'ozisoma Allah tabaraka wa taala n'atakusobozesa kuyimuka kusaalako kiro empeera z'ofuna ofunye ng'oli akoze atya kati ate oyo azisomye ate n'azuukuka ekiro tulaba mba oli wa bbeeyi bibiri nurun ala nur ab'ebitiibwa wenkusabira zuukuka ku duniya kuno Allah tabaraka wa taala tutaddewo tukole kola ebibyo okola ebibye wa awfu bi ahadi ufi bi ahadikum mukole ebyange nkole ebyammwe kola ebya Allah ayingire mu nsonga zo wonaagaana oyingira mu bya Allah naye tagenda yingira mu bibyo olina wootudde nga naawe olaba wallahi oli mu bukaluubiri oli mu mbeera nga yakanyigo solution eriwo kola bya Allah tabaraka wa taala akole ebibyo ayagala Allah musiima siima Allah kyaleese nga kirungi alhamdulillah kyakugeredde nga kibi fasbil gumiikiriza Allah tabaraka wa taala nawe akukolera ebibyo yaleese ekyo wenkusabira ekiro tetandika kati okukola aya zino zitandike lwaleero osome empeera oziwulidde ofunye empeera zaako zatya zikumalidde kyovula abagiyita suratul Bakara mikisa ayagala emikisa suratul Bakara mugendo gisanga ayagala business zitambule suratul Bakara teri walala eyo Qur'an ejjudde mikisa fa abakyagaanye tukyagaanye okikolerako okyabuusabuusa yenna ayagala emikisa gya Allah wekwate ku Qur'an ye aya endala omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu yali atudde ne Jibril ajjanga ne badisikasinga mukyalira kati that is it kati baali batudde awo nga tutudde wano ogenda okunda amaaso agange sigajjaawa sigajja waggulu Jibril gambaka amutunuulira alaba Jibril amaaso gali waggulu takuliiko ate alina kyayi atunudde waggulu wagirayo atunudde waggulu ko mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba Jibril kiki n'amugamba ya Rasulallah nina omulyango gw'empulidde ogugguddwa jjukira Jibril alina amaanyi agakola gatya agawulira eri naye ate ono tagayina n'amugamba nina omulyango gw'empulidde nga gugguddwa bulijjo teguggulwangako gugguddwa bulijjo nguyitako naye nga bulijjo teguggulwangako naye waliwo akagguddwa era baali bali awo bamalayika babiri ne bajja ne bamugamba ya Rasulallah abshiru binurain omubaka wa Allah tuzza okuwa essanyu nga tukuleetedde ebitangaala bibiri ekisooka
n'amugamba tuziyita oba fayiro kuba inaayogera ebitangalo oyinza obutabitegeera n'amugamba nkuleetedde fayires 2 kati olunaku zino tutegeera nnyo ekyapa ettaka kuleetedde ebyapa bimeka 2 ey'ekizampo ekisookera ddala suratul fatiha yasooka omwanjulira ne bagimuwa ey'okubiri ne bamuwa khawatimu suratul bakara nayo ne bagimuwa ne bamugamba ebigambo bino bye tuleese babize tahta al arushi rabbi wansi wa arushi ya Allah tabaraka wa taala tugiyite drowa babijje mu drowa era ne bamugamba bino ebigambo byetukuleetedde tewali nabbi yenna tewali umma yonna gwe baali babiwadde bulijjo kyali tereke nga bwe babiterekedde gwe abange tulaba mbo tuli babbeeyi nga bulijjo binene ebigabo babirindisizza ffe babituwe nga Allah tabaraka wa taala agaye yenna yenna anaasabisa ebintu ebyo ndiredde okukuwa byoyagala ayanukula edduwaayo kuba zonna dduwa suratul fatiha dduwa n'agamba ndiredde nsaba nkuwe bikozesa enkuwe so kola ebigambo bino eno saba nkuwe naye waliwayo yali abisomyeko nga ddala okakasa osoma osaba Allah tabaraka wa taala eniya ejjudde ddala kati wenkusabira oba osoma ebigambo ebyo ebirowoozo byo n'entegeerayo byonna bibeeyo omuntu aba alaba omupiira ebirowoozo mind body byonna biba ku ekyo awo era agamba budde mu 7 ukube mu 11 ng'olabira ddala byonna byonna kati naye wenkusabira entegeerayo gikwate woba osaba Allah tabaraka wa taala bode yeebeewo abamu tuteekawo bode mind neebula mind ebeewo Allah tabaraka wa taala aliredde otwanukula ab'ebitiibwa ekirala omubaka Muhammad ezisemberayo ddala omubaka Muhammad sallama amaliriza n'akantu kano omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'atugamba yenna yenna anaasabisa ebigambo ebyo aliredde Allah tabaraka wa taala otuwa era lumu hadithi esemberayo ddala tumale omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama atunyumiza ku lunaku lw'enkomerero nga Allah tabaraka wa taala tannatuwa bitabo byaffe birungi bibi byonna tebinnabaawo ffenna tugiyite 10 tugenda kuba tutudde abalungi batudde n'ababi batudde abalina ebirungi nga mwakola birungi that is it nga ffenna tulina we tutudde naye abalungi Allah tabaraka wa taala agenda yita omu k'omu akuyite Umaru Senkai kola ku GTV mwaka guno wafa luno nga teri mulala agenda okujja kaani otuuke mu maaso ga mulezi wo akugambe Umar akujjukiza ebibi bye wakola naye agenda kukuteeka fiikana fillah akuteeke wano wali obaddeko awantu nga kerere nnyingi naye ng'olina communication gy'oyagala otuusa eri omuntu naye nga tebasobozesa ng'olina mumusemberera waali kukutu akuba akaama kati ne Allah tabaraka wa taala bw'agenda okukola omuddo ono yamukkiriza amusembeze wano amujjukiza amugamba okimanyi wakola kino na kino oba tuli ffenna amujjukize amugambe Umar okimanyi wankolera kino ABCD nga sikyagala wayenda wabba wakola byonna teekawo omugambe mukama wange nkijjukira mukama wange nkijjukira wanaayagala omubaka Muhammad sallama atugamba wanaayagala ajja kutuusa gy'anaaba yagadde abikujjukize byonna naye n'amugamba agenda kugamba Allah wo nga wennakubikkirira abantu ne batakimanya n'olwaliro nkubikkiridde ate nakusonyiwa n'olwaliro nkusonyiye wallahi ogenda bbuukabuuka kubanga ojja kulaba nga wejjeerezeddwa abasigadde wansi waneeno katukayite podium oli wano katuuti abasigadde wansi balabe communication egenda tebamanyi kiki naye bakulaba essanyu ly'olimu that is it essanyu ly'olina ya rabbi
oluvannyuma ogenda kuba odduka Allah agamba atogenda Umar soko komewo wabula nkuwa fayire eno olwakwasa ekitabo kyo yonna gy'onaalaga lagayo bulaze eno kitabo kyakwasa ekitabo kyo mukono ogwa ddyo agambe yonna gy'olaga laga kino awo ogenda okutandikira ogambe ha umukra'u kitaabi abange mujje ebyange bye binyuma okusoma okitegedde oyiseemu naye nga kivudde ku kyo mbaka akugamba ekyo Allah tabaraka wa taala agenda kikolera omwana Adamu yenna yenna yakola ezambi n'atalyanja eri bantu bangi tukoze amazambi tugatadde ku TikTok bangi tukoze amazambi tugatadde wonna gy'ogatadde n'oyanja ezambi lyo naye weebikke Allah woneebikka nga mukikoze babiri oba okikoze wekka ne mutakyanja bantu kimanya Allah tabaraka wa taala agambye gwe bwento bwe ngenda okukola naye yenna yenna maliriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba ate ye yali azaamaanya nga ye buli yakolanga amazambi yeeyanika agenda abantu bamumanye oyo omulabo oyo namumala oyo yali yeepanka oyo mukangundi oyo omusajja byonna teekawo oyo namumala Allah agamba agenda gamba haulai alladhina kazzabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin awo bemulaba abo tagenda kufuna tebagenda kufuna chance kusembera eri mukama waabwe Allah agenda balangirira awo bali abagambo balaba batudde abo haulai alladhina kazzabu ala rabbihim awo bolaba be bali azaamanya amateeka gange ala la'natullah abange olwaliro mbataddeko ekikolimo kyange mu abali azaamanya bwe batuba batwali bateeke mu muliro so mu bufunze ab'ebitiibwa tujjamu ki aya zineeno nkulu suratul bakara nkulu mu bulamu bwaffe nkusaba gyekwateko nnyo buli wogenda okwebaka gisome buli wozuukuka soma ogenda kufunamu nnyo ebirungi bingi tetubimazeeyo omulundi omundi tunatandikiraawo biidhinillahi tabaraka wa taala namukiza okusibuliraawo okumenga wasirira kaffe akasembayo ate inshallah tulisinkana Allah ngakiriza alhamdulillah nga mbasiibula nkukubiriza okwekuumira ku GTV olutimbe lwaffe olw'abasiraamu n'abatali basiraamu kuba mwogenda okujja ebinyuma mwogenda okujja okuyigirizibwa mwogenda osanga byonna bye weetaaga okumanya ku ddiini y'obusiraamu mwogenda osanga butya bw'onaatambula mu dduniya muno ate butya bw'onaasanga Allah tabaraka wa taala ng'akusiimye ab'ebitiibwa nkubiriza okubeera nga otegeezaako ne banno balabe TV yaffe biidhinillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mukirize nebaze mwenna abakkiriza ne tutambula ffenna olunaku olwaleero ebyokuyiga ebadde bingi era abadde awaddeyo time n'obudde bw'okubeera nti owuliriza. Allah mwebaze era musaba oganyulwemu mu ekyo kyoyize. Nange mbasabira Allah akkirize ffenna ababaddeko nga tulaba era Allah basobozezza okubeera nti tubaddeko. Allah tuwemu obulungi, Allah tuwemu ekyokuyiga. Nagamba bingi baako kyojjamu kimu. Olwaliro sikagambe weekwate ku aya ezo ezisembayo mu suratul Baqara ojja kubeera ng'ozifunamu ekyamaanyi. Abasobodde okubaako ne muwuliriza amakulu agabaddemu, alhamdulillah. Mukirize mbadde Umarusenkai sigenda kubeera nga nsukkako wano ate mbadde Nandi ya Muhammad ku kamera. Mukirize tusinkana omulundi omulala ate era nga tulina ensonga ze tutaanyaako. Allah wabakkiriza Sheikh tujja kumuzza era ayongera okubeera nga atujjukanyaako bigambo by'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.